Mikwano gyaffe tubaaniriza nnyo, tubalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya gange nze Mukisa Moses. Twebaza Katonda kubanga tukuŋŋaanye mu famire yaffe mu homuseera ey'olwaleero olw'embeera egenda mu maaso mu ggwanga n'ebiragiro bya pulezidenti byataddewo nti okukuŋŋaana okw'abantu abangi kuyimiriziddwa okumala ennaku ezaatuweereddwa omwezi mulamba. Naffe Katonda atwaddeyo ekisa tukuŋŋaanye mu famire wano mu maka gano ag'omusumba Bone Musoke. Tugenda kukolebwa bulungi, nzikiriza bonaaba otugoberera Katonda agenda tukola bulungi. Embeera egenda mu maaso ffenna tugiraba ate era tugimanyi, naye nzikiriza nga Bayibuli erina kyeyogera ku mbeera egenda mu maaso. Musumba Bone Musoke wangi tukwaniriza ssebo, embeera egenda mu maaso mu ggwanga olinawo ekyokwogera ku yo? Tewaliwo kipya wansi w'eggulu. Buli kintu kyonna kyabaawo dda. Embeera tegenda mu ggwanga lyokka lya Uganda naye nga mu nsi yonna. Era nandyagadde tugabaneko ku bintu nga byali bibaddewo naye nga biri ku levo ya nsi yonna. Nga byali bibaddewo specifically nga biringa ebyogerwa ku ggwanga erimu naye nga bya nsi yonna. Amannya gange nze Bone Musoke, ekkanisa United Christian Center Naluvule. Wano tuli mu maka ku lw'ekiragiro kya gavumenti ya Uganda ekyayisiddwa pulezidenti. Abatuwuliriza essaawa bwezi titujjanga kubeera nga tugabana ku bubaka buno kubanga tugenda kukwatako katono naye bujja kubanga bweyongera okutuuka we tunaatuuka. Katonda wanaatuweera ekisa. So lwaleero tuyinza okuba tukeereemu naye enkya tubadde twanitandise ku ssaawa 8. Kati gwatulaba naawe atuwuliriza ssaawa 8 ogwene Uganda. Kati wammwe simanyi zinaabanga mmeka naye osobola ozimanya. Tusobola okugendako mu kitabo ky'omubuulizi. Nyumira nnyo okutandikira mu Bayibuli okwogera ku byafaayo oba ebiriwo mu ndagaano nkadde essuula 3 Mubuulizi 3 olunyirika tusome olumu lwa 15. Kale kansimbulaawo Mubuulizi 3:15 egamba ekiriwo kyamala dda okubaawo, n'ekyo ekigenda okubaawo kyabaawo dda, era Katonda anoonya nate ekyo ekyayitawo. Bwe kibanga ekiriwo kyamala dda okubaawo, ye Katonda anoonya bunoonya mu ebyo ebyabaawo n'abikomyawo. Ekiriwo olwaleero kyamala dda okubaawo. Kati solution yakyo ekibuuzo bannaffe bo baayitawo batya, baakola ki? Bwe ziba nsobi ze baakola tusobola ozzeera obuwoosezaamu. Bwe baba balina ekintu kye baakola ekyabasomosa tusobolera ddala kukola ekyo kyennyini kye baakola. Mubuulizi 3:15 ekiriwo kaakati kyamala dda okubaawo, n'ekyo ekigenda okubaawo. Ate wateeka okubaawo n'ekigenda okubaawo kyamala dda okubaawo, kyabaawo dda, era Katonda anoonya nate ekyo ekyayitawo. Kakati abatulaba n'abatuwuliriza, Katonda ayinza okuba nga mukyanoonya bannammwe baayitawo batya, kubanga yatuwadde constitution yaffe Bible, kyekitabo ekikyasinga okuba ekikadde mu nsi yonna. Ate kyekitabo ekitabuusabuusa byekyogera, tekikyuka. Kati bwe kibanga bino ebiriwo byabaawo, twebuuze tukole tutya? Bannaffe bo bakikola batya? Baayitawo batya? Kubanga byaliwo. Kati kankubuliyeyoko nga tetunagenda, tugenda kubeera mu kitabo kya Danyeri nnyo, kubanga Danyeri yayogera ebigambo ne bibaawo n'ebyaddawo, yayogera ebigenda okubaawo paka olwaleero, ate nga tusuubira n'ekigenda okuddawo.
Daniel yamala okubitugamba musumba wange Daniel eyaliwo emyaka emingi emabega bye yayogera bye tulimu olwaleero obuuse bye yayogera nga tebinnabaawo ne bibaawo ne bijja nga biddiŋŋana okutuuka olwaleero we tuli kati ate ku bigambo Daniel byayogera kati ate tumanyi n'ekigenda okuddako musumba ngonzikudde mpulira kati njagala kumanya Daniel mpulira kati njagala kuyiga buyezi kumanya mu kitabo kya Daniel oyo yennyini essula ya 2 tugenda kusomawo oba tutandikirewa Daniel essula 2 tugenda kuwojjabojjamu ennyiriri ntonotono mpaka lwe tunaatuuka ku kigenderero Daniel 2 kakati tugenda kusoma olunya olwa 28 naye nga tonnalusoma kansooke ŋŋambe abatulaba n'abatuwuliriza nti coronavirus kawuka tebatugambye nti buwuka naye bakayita kaki kawuka naye okukakasa omugezigezi Sulemaani kubanga yawandiika ekitabo ky'omubuulizi ebiwuka byagwako Emisiri ku mulembe gwa Falaawo. Musa n'agenda eri Falaawo n'amubuulira ebigenda okubaawo n'amugamba otote bantu ensowera zigenda kujja ko Falaawo nti oba zijje lwaki yalina amagye olwaleero nga Amerika bweyinza okuba n'amagye Russia ng'egalina Bungereza ng'egalina kati buli ggwanga nga litya linnaalyo gatyaŋŋana gonna malwanyi era tugenda kubiraba wano nga Daniel yabiraba naye ng'ate yabiraba mu ngeri ndala si ye yekka tugenda kulaba abasajja Katonda be yalengeza enkomerero nga tennabaawo Katonda yagamba Musa nti genda e Misiri onzigireyo abantu bange abajja kwani ku Falaawo naye Falaawo by then yali super power ng'olwaleero bwe tulina oba mu ggwanga ki super power Amerika kale kati bw'amugamba nti genda obajjeyo Falaawo ebya Katonda yali tabikkiriza oba oli awo n'olwaleero ng'amawanga agakuze bwe gatakkiriza nnyo bya Katonda ga super power nago nga bwe kyaliwo bwe kiri ntandise okulaba kati gye tugenda kakati Falaawo agamba Musa genda ondeetere Katonda mulabe oyo ayagala okunzijjako abantu bemmaze nabo emyaka 430 genda omuleete naye nga yeesigama gye kubanga agayina yeesiga amagaali bawagadde amajambiya gaabwe engabo bazirina Falaawo n'aga nti sijja muleeta naye kyengenda okukola kati kiikino mu ssuula gye tutagenda kusoma mu kuva essuula 8 olunyiri lwa 16 awo 17 tetugenda kusomayo nendooza abali eri bo bajja kusoma pulogulaamu eno bw'ogirabanga ng'etuuse tegeka ebitabo kubanga ennyonnyola ebitabo ate egenda kuva buziba ŋŋamba enyo emabega ejje ku mulembe nga bwe guzze guddiringana eyogere olwaleero ebiriwo ate nkubuulira ebigenda okubaawo ebyo mbyesunze kati n'amugamba nti kuba enfuufu y'ensi efuuke ensekere ani akikola Musa agamba Alooni akuba enfuufu Bayibuli egamba nti ensi yonna nejjula ensekere olwaleero tulina coronavirus tulina kawuka n'ensekere biki biwuka tebyakoma n'okwekyo kyokka waddawo awo ensowera waddawo enzige zonna ki byonna biwuka naye kano olwaleero kawuka mubuuliza atuukirire kyagamba nti ebyaliwo ebiriwo kati byamala okubaawo ate bigenda kubaawo tewaliwo kipya naye Katonda ayagala ekyo ekyaliwo kyaleeta kati twagala kumanya bo bannaffe baasomoka batya embeera efaanana bwetyo kubanga buli omu kati kyeyeebuuza Musa yagamba Katonda
Katonda n'akuba Falaawo n'ensekere n'ebiwuka. Kati bwe baamala okukakasa nti kino kitubuzeeko amagezi, Musa yennyini yagenda n'agamba Katonda nti ayi Mukama, balina levo ku batuuse okutegeera, jjawo ki? Kati jjawo bino ebiri. Kati solution ya coronavirus abalina Katonda omulamu abakkiriza kubanga bakatonda bangi. Musa bw'abuuzibwa nti Katonda kyayogedde lwaki? Kubanga mu Misiri mwalimu variety y'abakatonda bakatonda bangi, ab'ebiku, ab'ebisekere, ab'enkukunye, bonna bakatonda, ab'amazzi, bonna bakatonda. Kati Falaawo ayagala okumanya infakiti ne Musa yakulira wa Falaawo ng'alabye variety y'abakatonda. Kati Mukama bw'amuga genda e Misiri ojjeyo abantu bange nze nkulagidde. Musa abuuza n'abagamba nti Katonda ki? Kubanga bo balina variety abaki y'abakatonda. Kati wenjogera nti abalina Katonda ow'eggulu omulamu, ntegeeza nti waliwo abasamize nabo balina bakatonda baabwe, abaluga, abafumu, buli ggwanga lina bakatonda baalyo. Kakati ntegeeza abakkiriza Katonda eyatonda eggulu n'ensi, eyagamba nti bane kiba, abo balina ekyokuddamu ku kawuka, ku mbeera egenda mu maaso. Bwe kaba kazze oba sitaani yakaleese oba Katonda yakaleese, bo balina ekyokuddamu kubanga byaliwo. Eyo solution wangi. Weewaawo tugende. Kakati waliwo akalala kenjagala okutakulakulako nga tutunatandika Bayibuli. Nze nali makanika akanika emmotoka. Kati korona kika kya Toyota. Motoka Toyota korona kika kya motoka kye bayita Toyota. Toyota korona. Kati Toyota yafulumya ebika bingi nnyo. Kakati waliwo ne Corolla. Eno korona bwe baga kono coronavirus ate eriyo Corolla nayo nga Toyota nayo nga motoka ya Toyota, ate eriyo ne Karibu ne Primo n'endala zonna nga bwe zeddiringana. Kati bwe kibanga ekiriwo kyali kibaddewo, njagala gamba abasabi n'abeegayirizi nti wasobola okuvaawo akawuka ke bayita korona ne waddawo akalala. Era waliwo ke baalabye e China akalala akagudde, simanya bakayita Hunter virus, nako kalumbye. Okitegedde? Kati abasabi munyweze amaviivi, mukwate engabo, mumanye nti ekyokukola si kujjawo bujja virus eno korona eriyo n'endala eyinza okugoloka. Kubanga n'Emisiri tekyali kika kya biwuka kimu, byali bingi. Ebivu byagwa, ensowera ne zigwa, ensekere ne zigwa, enzige ne zigwa, naye nga alina ekyokuddamu era Katonda okuyita mu baweereza be Musa ne Alooni. Eggwanga lino we twatandikidde okuyimirizibwa, okukuŋŋaana n'ebirala, akawuka tekabadde k'amaanyi. Nze ne nnyongera okwebaza Katonda ku lw'abeegayiriza abasabye abali mu ggwanga lino nti tusobola okweyongera okukola ekyo ne tukafulumya, si mu Uganda mwokka, ne mu mawanga gonna. Musa alina ekyokuddamu ku nsekere ezizze, Musa alina ekyokuddamu ku nsowera, Musa alina ekyokuddamu ku bikere, ku nzige. Era kye tulina okukola olwo Mubuulizi 3:15 olukole lutya lutuukirire. Tugendeko mu Danyeri nkulage kiki ekigenda okuddawo, nti ekyaliwo olwaleero tuyinza bwe tuba tetukituuseeko, enkya essaawa 8 tujja kuba ku mukutu guno, ate n'oluddako kubanga kati okukuŋŋaana kwa waka, ate nammwe eyo nga mutuwulira nga tugabana gamba. Katutandikire mu lunyiriri olutusindiikiriza okusoma Danyeri. Yessuula eyokubiri olunya olwa 28. Danyeri 2 tutandikidde ku 28. Lugambye lutya? Naye waliwo Katonda mu ggulu abikkula ebyama, era ategeezezza kabaka Nebukadduneeza ebiribaawo mu nnaku ez'enkomerero. Ekirooto kyo era omutwe gwo bwe gwayolesebwa ku kitanda kyo bye bino.
Daniel annyonnyola kabaka Nebukadduneeza nti Katonda w'eggulu n'ensi ayagadde akubikkulire ebiriwo leero n'ebigenda okubaawo okutuuka ku nkomerero. Kati ekirooto kya Daniel kyavvuunulira kabaka Nebukadduneeza kyatandikira ku mulembe gwa Nebukadduneeza n'omulembe ogwaddawo nga ne Daniel tamanyi kiki ekigenda okuddawo. Kakati ffe tuyinza okukakasa nga tusoma history nti Daniel yali asobola okulengera eby'omu maaso paka ku nkomerero n'olwaleero we tuli ne we tutannatuuka byonna biri mu kirooto. Kiki ekitukakasa nti ebindako tunaabikkiriza? Lwa nsonga yagamba nti waliwo obwakabaka bw'oli bwakabaka obufaanana bwe buti wagenda okuddirira obwakabaka bwe buti. Kati abasoma history be bayinza okukakasa nti Daniel yayogera kubanga oba afiiriddewo amaze obyogera n'afa naye kyeyayogera kyaddawo kyatuukirira n'ekyaddawo nebyeddiringana nga bw'abyogedde. tugenda kusoma. Kati ekirooto kya Daniel kyali kya muntu, si kirooto kya Daniel naye ekirooto kyavvuunula Nebukadduneeza kyaloota. Nebukadduneeza yaloota ekirooto. Saagala kuzza mabega gwe mbadde nkusaba bw'oba n'akaseera soma Daniel essula ey'okubiri. Bino byenjogera ekirungi nti guno omukutu gwaffe obiddeko emabega n'obisangako. Osobola obanga afunye kakasetiko obanga alina siddiyo. Kati Daniel avvuunula ekirooto Nebukadduneeza kye yaloota naye mbu yali takimanyi. Ntera okuloota ebirooto n'embyerabira naye nkuba ekifaananyi bw'oleeta omuntu akunnyonnyola ekiwaloose ate n'amakulu gaakyo. Kati tutandikidde eno mu maaso naye nga waliwo tugenda okugenda mu kubikkulirwa okwebuzibako. Daniel agamba kabaka Nebukadduneeza si kabaka ng'aba Buganda oba aba Bunyoro naye kabaka mu ngeri endala ono empera afuga ttwale era obunnabbi bwayogerako oba kyagenda okwogera kikwatagana n'amatwale oba na nsi yonna. Nebukadduneeza bayizeni yali afuga ensi yonna. Olwaleero nga bwe tuyinza okugamba nti Trump nti yafuga ensi yonna. Bw'oba tokikkiriza ojja kiraba mu maaso awo mu bye nnaalabanga ebyokulabirawo. Trump agamba Isirayiri nti kino na kino baabo baveewo, kino kikolebwe bwekiti. Ngaani ekyo bw'otandika okukimanya ojja kumanya nti kya nsi yonna. Mu mwaka gwa 95 naliko e Rwanda nga osanga Road Block ng'amagye ga Rwanda gayimirira ku Road Block naye nga ya UN eyita bwisi eya United Nations ye eyita bwisi yo tebajaza teri ku level ya Rwanda. Eri UN teyazibwa. Eno bw'abanga ajja Uganda ya UN ku booda bajjayo bujja n'ayitawo tebamwaza. Ekyo kyetugendako. Daniel yabiraba dda. Kakati katuddeyo mbagambye nti Nebukadduneeza ekirooto kye yaloota kyali kya muntu nga kirina ebitundu 5. Kati olwaleero njagala tukwateko kitundu kimu. Enkya tukwate ekirala n'ekirala. Kati mbadde nsaba gwawuliriza obeere ng'oyaayaana okumanya kino ekyaddako osobola okukisoma naye nga tokitegedde. Yali omusajja omulaawe yali ava ekandake mu Bikola Atumi essula ey'omunaana ng'asoma mu kitabo kya Isaaya nga ne tabitegeera. Katonda n'agamba Filipo nti genda osisinkana omusajja oyo. Bwe yamusanga asoma mu kitabo kya Isaaya Bayibuli n'agamba nti neetaagako abinnyonnyola. Ku lw'ekisa kya Katonda mpeereddwayo ekisa
kubanga obuweereza bwange oba obutuweereddwa nge Naluvule United Christian Center buweereza bwa kulabula. Kati mu mafuta ag'okulabula nsaba nkunnyonnyola by'obadde osoma. Omwoyo wa Mukama ali kunze okunnyonnyola by'osoma ebitategereka. Gw'okimanyi nti nno abantu bangi baga nti ekitabo ky'okubikkulwa tekitegereka. Era nange ebiseera ebisinga kintabula naye kyewuunyisa bwe baga nti kubikkulirwa. It is already revealed. Opened. It is opened. Naye buga nti ekikubikkuliddwa ate tokitegedde. Kakati afadhali kubanga ye tabikkula naye kino ekyokubikkula kiwedde okubikkulirwa ate ekyo kizibu nnyo. Kati ekitabo kya Danyeri n'okubikkulwa kitawaanya. Naye ku lw'ekisa kya Katonda waliwo abaweereddwayo ekisa mu mulembe gwaffe okubikkula ebyabikkulirwa. Bagamba Danyeri waliwo naye bye yafuna n'atabitegeera. Malayika n'amugamba nti ebyo biteekeko akabonero. Ebyo tobitegedde bikyabikkiddwako. Ebituuka ne wabaawo ate abaliko omwoyo ate okugenda okubikkula gwe byobikkako. Waliyo Katonda baayise bawaddeyo ekisa abagenda okubibikkula mpa Katonda ekitiibwa. Era mwebaza ku lw'ekisa kya Katonda ate era njagala kubikkula eby'omulembe guno ebyatabulidde abantu ku lw'ekisa kya Katonda mpeereddwayo ekisa. Kakati ekibumbe kyali kya muntu mbwe omutwe nga gwa zaabu. Ekyo Nebukadduneeza kye yaloota. Mbwe ekifuba nga kya ffeeza. Omutwe gwa zaabu. Ekifuba kya ffeeza. Olubuto lwa kikomo. Ate amagulu ga kyuma. Ebyo byonna sibabisima mu ttaka. Byonna bya bugagga bya wansi. Si bya bugagga ebyo. Kati Nebukadduneeza mbuye gwe mutwe awo tugenda kutandikirawo. Nziriremu katono omuntu ow'emabega gye tutagenda kusoma. Nebukadduneeza gwe mutwe ogwa zaabu. Obufuzi bwe ku mulembe gwe gwali mutwe nga gwa zaabu. Mbu bagenda muddirira obwakabaka nga obukola ng'ekifuba naye ng'obwo bwa ffeeza. Ate waddewo obwakabaka obw'ekikomo, waddewo obwakabaka obulisembayo nga bwa kyuma. Kati olwaleero tuli kuwa bwakabaka bwa kyuma bwe busembayo. Kubanga olunyi lwe twasomye mu Danyeri 2:28 nti naye waliwo Katonda mu ggulu abikkula ebyama. Ategeezezza Nebukadduneeza ebiribaawo mu nnaku ez'enkomerero. Ffe tetunnatuuka mu nnaku za nkomerero newankubadde ze tulina. Tuli mu nnaku za nkomerero naye tetunnazituukako. Kati byonna birambulukufu. Danyeri baabimulambulula. Oba Danyeri yaliwo mwaka ki bw'osobola okugenda mu Google ayinza okukubuulira. Kati bannyonnyola kiki ekiriwo, kiki ekyaliwo, kiki ekigenda okubaawo. Byonna Danyeri abinnyonnyola. Kakati tukole tutya? Tusome Bayibuli. Tugenda kusoma Bayibuli. Naye wano wonna ng'amaze okukimubuulira ekirooto wo tugenda kubuukawo. Kubanga twasomye olunyiriri nga luga nti ebyakubikkuliddwa mu kitanda kyo bye bino. Kati nange bye mbadde nkubikkulira. Kati ekibumbe kyalina ebitundu 5 oba 4 n'ekitundu. Zaabu, omutwe, ffeeza, ekifuba, ekikomo, ewaddakaawo, olubuto, ekyuma nga ge magulu. Kati ate nga eriyo n'ebbumba nga litabuddwa mu kyuma. Ebigere byo bitabuddwamu ekitundu kya bbumba, ekitundu kya kyuma. Naye yali ayogera ku mirembe nga bwe ligenda okuddiriŋŋana. Bwe tukakasiza Danyeri nti bye yayogerako nga bye tutaamanya history ebikakasa nga byaliwo. Bwe bityo bwe byali. Kakati agenda kumunnyonnyola. Ngenda kwogera leero ku mutwe gwokka ogwa zaabu. Olwa 37. Danyeri 2:37. Ali naffe bikula Bayibuli yo tuli mu Danyeri 2
37 gwe ayi kabaka oli kabaka w'abakabaka Katonda ow'eggulu gwe yawa obwakabaka n'obuyinza n'amaanyi n'ekitiibwa. Kakati nasomako kato ne bambuulirako ke nasoma bambuulira amateeka g'okusoma Oluganda. Kati ekigambo gwe kirina emphasis nene nnyo. Bw'ateekako gwe nga si ya capital nga si ya double G. Osobola okusoma ekigambo gwe naye nga G eriemu. Naye bwaga gwe kyengenda okunnyonnyolako kiteekeko nnyo essira. Kikwatako nnyo. Kino kikwatako nnyo. Abanga akwawula gwe oli wanjawulo. Gwe n'ateekako kkoma. N'agamba nti ayi kabaka. Gwe ayi kabaka n'ateeka kkoma. N'ateekawo akalala. Ne mbagamba nti Nebukaduneza teyali kabaka ng'owa Buganda. Ng'owa Bunyoro. Naye yali kabaka afuga amatwale empera. Wansi we waliwo ensi 127. Ettwale lye nga lifuga ensi 127. Kati muneneko si be bano abaabu. Si be ba Buganda, si be ba Bunyoro, si be ba Nkole. Kyekimuyisa oli kabaka w'abakabaka. Kati akagambako oli kabaka w'abakabaka. Kwegamba oli kabaka afuga bakabaka. In other words, mu Luzungu mwamba nti eri ekigambo kye bayita empera. Empera aba afuga ttwale guba guzinga. Era mu maaso awo ngenda okubalaga nti ensi eno yatemeddwamu emirundi 10. Naye nga buli eryo ne baliyita ery'ejjembe tujja ddira mu maaso eyo. Kati ne bayita nti ejjembe limu litwala ttwale. Nga oyo aweereddwa okufuga awo aweereddwa okufuga ogutundutundu gunene gubaamu amawanga mangi. Si ggwanga limu naye mawanga mangi ne baliyita ettwale limu. Kye bayita nation si country. Guba guzinga guba guwayi gufi. Country kiba kitono ku nation. Kakati amugenda nti oli kabaka w'abakabaka. Katonda ow'eggulu gwe yawa obwakabaka. Eri olunyi lugamba nti obufuzi tewali bufuzi butava eri Katonda. Kati Katonda yakugonnomolako. Naye oli kabaka w'abakabaka. Nye mu bino ebisatu bye tugenda okutunulira wano bikulu nnyo tubimaakinge tujja bitambuza mu maaso eyo gye tugenda bijja kunyumira ojja byagala. Yakuwa era kaddemu Katonda. Katonda ow'eggulu. Katonda ow'eggulu gwe yawa obwakabaka. Jjukira yamuwa buki? Obwakabaka. Naki? N'obuyinza. Obuyinza. N'amaanyi. N'ekitiibwa. Ebyo ebintu ebisatu si bya bufuzi. Ebyo ebintu ebisatu nsaba obirondoole tujja bitwala walako. Mu maaso we tugenda okunnyonnyola. Ngambye ngenda kunnyonnyola mutwe ogwa zaabu. Naye ate n'ekifuba bino ebisatu nga bikolako. Ebisatu ebyo obuyinza amaanyi n'ekitiibwa. Kakati ate ne bwe tunaatuuka ku kyuma era ebyo bye bikola. Era nabyo bikolayo. Bikola. Era nkubuulire byajjanga bitambula bitya. Nje ngenda okubuulira. Kati guno kino kyatandise mu 37 nti gwe ali kabaka. Kye nandyagadde yakanzireko tuddeko Katonda emabega kubanga saagala kudduka nnyo bino baŋŋamba nti si byangu. Era byo si byangu nnyo era bikuba eno yemmere enkalubo. Pawulo gye yannyonnyola Mebulaniya essula ey'okutaano olulimi 13 eno yemmere enkalubo. Naye ate okutuuka kubanga akantu katuweera bwezi ensi zeeraliikiridde akantu keera bwezi kano kateekwa kugenda ku bikalubo. Ng'emusumba ze kyendaga newankubadde bikalubo olw'okuba bye bituyamba tetulina kyakukola katubirye
tulye katulye kakati olaba olunyiri luno tuddeko emabega olwasatu mu olumu olwasatu mu olumu Daniel 2 agamba gwe ayi kabaka watunula nnyo era laba ekifaananyi ekinene ekyo kyali kinene ekifaananyi kyewalaba ekifaananyi ekyamaanyi ekyamasamasa ennyo nnyini ne kiyimirira mu maaso go engeri yakyo nga yantiisa ekifaananyi ekyo omutwe gwakyo gwa zaabu nungi kakati ngambye tugenda kwogera ku mutwe gwokka kati eno bwannyonnyola bwe mba sikudiddeyo mabega ku lwasatu mu omusanvu aga nti ayi gwe kabaka gwe mutwe ogwa zaabu ebigambo ebyayogerwa ku Danyeri ayimini ku Nebukadduneeza yakebebwa n'okulowooza nti ayeetaaga birala era nkemebwa okulowooza nti mu ssula eyokusatu yabumba ekibumbe ekya ffeeza kyeyaloota kino ekirooto kyeyaloota Nebukadduneeza kyali kya bitundu bingi bitundu bitaano naye nze nkemebwa okulowooza nti okubumba ekifumbe kya zaabu nga kya muntu akiteeke mu lusenyi edduula ayagala kuwakanya ffeeza na kikomo olw'okuba bamugamba ye gwe mutwe gwokka kati ate nga awulira ayagala kuba mubiri yabeere nga afuga forever nakola ekibumba awakanye nze ndowooza n'asimba ekibumbe n'agamba buli omu akisinze buli muntu asinze ekyo kubanga nze nabbi yennyini yambikulidde nze mutwe ogwaki ogwa zaabu kakati ate bino ebya ffeeza ebyenzirira byaki leka obufuzi bwange bube bwansikirano akyusiza kitadde mu lusenyi edduula ebyobufuzi egamba buli atuula ku ntebe abayagala abeere yonna kyokka yeerabidde nti mu ssuula eno obunyolo Danyeri aga nti gwe ayi Nebukadduneeza katonda w'eggulu ye yakuwa obuyinza buno oli mutwe gwa zaabu kanaga nti oba yeyampa kitegeeza Danyeri bamugamba ye mutwe gwokka n'agezaako okuwakanya in other words obunnabbi Danyeri bwe yalaba ne bw'oresistinga bulina otuukirira ekyakatonda bakipulaaningira kyo kiba kirina kutuukirira kati ne bwagwadde asimbye ekibumbe mu lusenyi edduula era n'aga nti bonna buli awulira eŋŋombe n'ebirala byonna akivuunamire bwe muba abasomi ba Bayibuli mujja kusanga Danyeri ssuula eyokusatu ekibumbe yazemba kya zaabu ate nga kiri mu foomu ya muntu aga nti saagala bubanzirire kati obanga zaabu yakola enjawulo kankole kya zaabu kati tugende mu maaso olwanyuma lwasatu mu musanvu twagambye twagala kgenda mpola lwaki twagala kgenda mpola lwa nsonga nti baŋŋamba nti ekitabo kino kizibu abasinga mbu byabatabula kitabula n'ekyakubikkulirwa kati bwe kiba kizibu katugende mu maaso kati tusanze Nebukadduneeza nga n'ebintu bimeka bisatu eki amaanyi obuyinza ekitiibwa kati ekimuddirira kya ffeeza ekiddako kya kikomo ekisembayo kya kyuma ate nga kitabuddwamu ebbumba byebitundu bitaano naye kyembadde njagala ate okupiikinga wano ekikulu nnyo tudduke nakyo nti bino byonna bya bugagga ffeeza kya bugagga zaabu kya bugagga ekikomo kya bugagga ekyuma bugagga era mu maaso awo tugenda kusoma olunyiriri nga lugamba nti ebyo bye walabye si bintu naye bwakabaka obugenda okuddirira kati tujja kulaba mu maaso awo ng'olwaleero amawanga ge tuyita agaakula magagga in other words Danyeri bye yalaba nti zaabu kya bugagga ekikomo kya bugagga ekyuma kya bugagga n'amawanga gonna agakoonako ekigambo kyoyogedde super power
ago gateekwa okuba nga gaakula tegakula mu myaka nti gaava ku nsi ku levo yaganaago ne gatumbira ku lusozi wagwe nye magagga naweereddwayo akaaganya nentambulako okugamu kugo kyetaagisa Uganda tandise kukola nnyo nga go tegakyetaaga kukola ne gayimirira twetaaga emyaka 10 okugatuuka obugagga ku levo kwe bali mu bugagga ku levo kwe bali ne tekinologiya n'ebirala byonna bwe gaba magagga naye ayaana nnyo ntuuke mu mawanga gebaga nti gano gaakula nga neewuunya gaakula ki ntuuka ku Kampala ne nga bannange Kampala kubanga fe twayingira Kampala mu gya 89 nga okuli omusituuti ebizimbe ebiriwo byammuli kati bwe ntabaza akeedi ndabira ddala nga tulina bwe tulaze nibaga nti mwe muli bwe third world nenga first world etunulege nkantuukeyo kuba ekisa kya Katonda kyenalaba amawanga magagga naye amawanga gano gateekwa okuba nga galina obuyinza ekyo kye bayisa obugagga ate ekyokubiri buyinza n'amaanyi bwe bagera amaanyi bategeeza byakulwanyisa gabitiibwa gatiibwa Nebukadduneeza alina ebintu bisatu ekyokuna kiri jjenu obviously zaabu yaba omuguwa kiba kya bugagga katugendeko okwo mu nsula ey'omusanvu Daniel 7 kubanga kino ekirooto Nebukadduneeza bw'amala okkiroota Daniel yakimubikkulira amakulu gaakyo amubuulira kye yaloose ate n'amubuulira nekyo kitegeeza Nebukadduneeza mbu yali akyerabidde kati ono aliko omwoyo wa Mukama yamubuulira ssebo waloose ekintu kyafaananyibwa kyabadde n'ebitundu 5 kyantiisa kyantikyazana kati kankubuulira amakulu gaakyo gwe wali we twasomye olunyi lwa 28 Daniel 2:28 tigano ge makulu gaakyo kati mu 3:7 atandika okulaga gwe tutandikidde kati saagala abadde atugoberera agenti ate yagenzeeyo atya nkuddiramu katono nnyo we tunaatuukawo mu maaso nga maze okumusingi gwange tunaayanguwa Daniel 7 tutandikire wa Musumba olw'obudde ndowooza tutandikire ku Lwakuna naye kansooke nnyonnyole nti essuula ya Daniel essuula y'omusanvu oyo Daniel ye yaloota ow'omwoyo owa Katonda essuula ey'okubiri Nebukadduneeza ye yaloota ow'omubiri omusamize amakulu g'ekirooto kya Nebukadduneeza n'ekirooto kya Daniel geegamu. Musumba ogambye Nebukadduneeza mu Daniel 2 yaloota ekirooto eky'omuntu ne Daniel mu ssuula ey'omusanvu naye n'aloota ekirooto naye ebirooto bino bye bimu amakulu geegamu naye ng'ate ono yaloota muntu ng'alina ebitundu 5 ebitundu Daniel aloota nsolo nga nazo za bitundu 5 amakulu nga geegamu naye okubikkulirwa nga kwanjawulo ekyo nagambye gwagambye nti ebintu anti bikalubo kati ekitabo kino lwaki kitawaanya lw'amakulu nakubikkulirwa. naye ndowooza era Musumba ebintu bino Katonda akwaddeyo obuweezi kisa kubanga ne Nebukadduneeza yakiroota mu ssuula ey'okubiri obanga Nebukadduneeza naye yeerabidde nga yeetaaga yaliko ekisa ky'okubikkulirwa. era bw'onoosoma Daniel 2 bwe baamala okusaba najja n'agamba nti ayi kabaka Nebukadduneeza kyowaliriza abagezigezi teri ayinza kyokola ki naye Katonda ow'omuggulu yalina obusobozi obubikkula ebyama naye ate kwabo baaba ayagadde kubanga baasaba basabana Sadraki Mesaki ne Abedunego ne Daniel naye ate Katonda abikkulira Daniel so si bonna kitegeeza waliwo abaweereddwayo ekisa nga kisa kyanjawulo okubikkula ebyama mpa Katonda ekitiibwa mpeereddwa ekisa ekibikkula okutegeera ennaku ze tulimu biki ebyaliwo gwe naawe ojja kukema olabe
kubanga oyinza okuba wasoma Bible college so sigigendangamu kati oyinza okuba nga ate gonna okubikula gwe tofaayo tujja kulireetinga ebyaliwo n'ebiriwo olwaleero tulabe maaso gye tulaga ojja kutuuka okunzikiriza nga bwe tukkiriza Daniel kyeyogera kyekyo tugende ku Daniel 7 oluyi lwakuna tutandikire ku lwakuna tukome olwokuna lwokka kubanga njagala kwogerako mutwe Daniel 7 tuvudde ku lwakuna kino kirooto yalaba nsolo kino kirooto Daniel kye yaloota ey'olubereberye ensolo yalinganga empologoma era ng'erina ebiwawaatiro eby'empungu n'entunula okutuusa ebiwawaatiro byayo lwe byamanyibwa n'eyimusibwa ensolo n'eyimusibwa okuva ku nsi n'eyimirizibwa n'ebigere bibiri ng'omuntu n'eweebwa omutima gw'omuntu. Kakati kino kyo kirooto kya wa mwoyo Daniel yaloose eky'omuntu yali ani Nebukaduneza Omukaludaayo omusamize ensolo eno Daniel yandibadde agiyita mpologoma naye takikkiriza agambye mbu ng'eringa empologoma lwaki efunyiseyo ekyenjawulo eriko ebiwawaatiro si bya maaya si bya kasuku si bya nsega si bya ssekokko naye bya mpungu. Kati akagambo mpungu kamaakinge ebiwawaatiro igo ebiwawaatiro byaki bya mpungu ono n'atunula nnyo agenda okutulaba ng'ebiwawaatiro bimanyiddwa ku mpologoma kati esigadde terina biki biwawaatiro eyo gye baamanyibwa nze ku lw'ekisa kya Katonda ajja kukulaga ebiwawaatiro gye byagenda byamanyibwa inaadawaalizi byakuunyulwako nga bw'okuunyulako ekyoya ky'enkoko oba ekyekintu kyonna n'okikuunyula naye byo bino biwawaatiro bye byamanyibwa naye byaki bya mpungu. Kati mu kwetegereza nga bimaze okumanyibwa agenda okutunula ennyo ng'alaba ensolo eyimiridde ku bigere bibiri ng'omuntu jukira empologoma eba ya bigere bina kati eri ku bibiri kati ensolo eno ate neeweebwa omutima ogw'omuntu byabuziba naye ku lw'ekisa kya Katonda kati naggambye amakulu geegamu kati empologoma ye Babuloni empologoma ey'ebiwawaatiro by'empungu ye Babuloni. Empologoma musumba pozi ogambye ebirooto bino bifaanagana amakulu. Kati Daniel ensolo gy'asooka okuloota ayogera ku Nebukaduneza omutwe ogwa zaabu y'empologoma mu Daniel 7 naye si mpologoma kyokka empologoma ey'ebiwawaatiro by'empungu. Oba tugende empola kati tugende empola musumba ogambye eringa mpologoma naye ng'erina ebiwawaatiro eby'empungu kati ate era gwe mutwe mu Daniel 2 olwasatu mu omusanvu oba 31 awo nti ayi kabaka Nebukaduneza gwe mutwe ogwa zaabu ku kino ekifaananyi kye waloose gwe mutwe ogwa zaabu. Kakati bwe tudde ate ku mpologoma gwe Daniel naye abikkulirwa Nebukaduneza yabikkulirwa naye ku mulundi gwe yayibirabira mu nsolo. Kati empologoma ey'ebiwawaatiro teriyo mu buliwo teriyo. Kati gwe mutwe ogwa zaabu empologoma ey'ebiwawaatiro. Kakati akaddako kagambye nti ono yatunula agenda okulaba empologoma ng'emanyiddwa k'ebiwawaatiro ebyaki eby'empungu tebatubuulira gye byalaga naye nze naakubuulirayo olw'ekisa ky'okubikkulirwa.
anti n'enkya weetuli ku ssaawa weetuli nnyo era tukyagenda maaso tuyinza n'okuzuuka ennaku ez'ettaano kubanga mbadde njagala kukwata paati emu niye waliwo wetugenda okutuuka mowaso nga tutuuse mu ligimu kubanga bino byaliyo naye ate weebiri ate biribaawo bya generations bitambula lwaki kubanga agambye nti ebiriwo byamala dde okubaawo ate nebigenda okubaawo wano batunyane ku mazzi nywako okutuuzi kubanga wetugenda ate wawooma kale amba tubadde tunywa kutuuzi ogaa nti akantu keesibye bwesibi tubadde tunywa kutuuzi wuliriza akaddako kampoomera ensolo eno bwemala okumaanyibwako efuuka empologoma naye luli yali nga mpologoma lwaki nga mpologoma Daniel talabanga empologoma yali biwawaatiro biwawaatiro ng'ate bya mpungu nabadde n'ebifaananyi byange nkeberera ku nsawo yange awo tubirageko okwo ku bantu wano oba biri mu nsawo yange awo ojja kubiraba mbyerabidde nga tujja nabyo wano naye kanyinyonyere bwe nti kati nagambye nti ekirooto kya Nebukadduneeza n'ekya Danyeri kirina amakulu ge gamu naye okubikkulirwa kwaki kwanjawulo kati kandeete ku kubikkulirwa omanyi Uganda nti ekikola akabonero k'eggwanga zekkala essatu omuliŋŋaali black yellow red nga mulimu wakati ŋŋaali kati akabonero k'eggwanga lya Uganda ŋŋaali tebayita emblem national emblem eya Uganda ŋŋaali kati buli nsi erina ŋŋaali waayo erina akabonero kaayo gye bayita national emblem mu luzungu Bungereza yekozesa empologoma kubikkulirwa Bungereza kati yo national ŋŋaali kati bo bakozesa mpologoma Daniel gye yaloota naye n'agambye nti empologoma y'ebiwawaatiro eyo Babuloni kati ate empologoma ebiwawaatiro eyo Bungereza empologoma kasiteebaako ebiwawaatiro kakati wamma oba osobola okukisembeza empologoma eyo ogiraba eriko ebiwawaatiro ogirabye eriko biwawaatiro gwekeberere kakati ate kino ekifaananyi eky'omuntu ekyo ekifaananyi ky'omuntu eyo Nebukadduneeza oyo ye muntu kirina ebitundu 5 oba 4 n'ekitundu tujja kinyonyola lwaki ekimu tukiyita kitundu oba tukiyita kyakutaano kakati ensolo zino ennya nazo zibalage nga bwe tugenda ozoogera nga ziddiriŋŋana ensolo zino ennya okuviira ddala kwesooka ne zigenda nga zikkirira bwe kiba tekizze bulungi mujja kusigala nga muwuliriza naye ekifaananyi kyekyo kya muntu ekyensolo ziizo sayidi eyo dda ku nsolo tulabe kakati bwe kiba kiwedde katugende mu maaso mu kubikkulirwa tugezezzaako nnyo okwagala okukulaga ekyaliwo ku lw'ekisa kya Katonda kubanga tukyagenda mu maaso olwaleero ebadde enjalirira guyite gwe bayita omusingi kakati katugende mu byawandiikwa ndabye abantu bano balabika ekifaananyi ekyo tebakirabye bulungi ndowooza tujja kukolayo entegeka ekifaananyi ekyo tukiweereze ku mukutu ogwo bulungi nnyo tujja kifuna so gwe weekuumireko bwekuumizi ekifaananyi ogenda kifuna bulungi eky'ekibumbe Nebukadduneeza kye yaloota n'ekyebisolo Danyeri kye yaloota awo tutambuza kati wano mu nteekateeka yaffe tekivuddeyo bulungi naye tujja kibawa mu bujjuvu
bw'obulamba bwakyo katugende mu kubikkulirwa si kitabo kubikkulirwa naye mu kubikkulirwa ebyo bye twakwogerako Pawulo olunaku lumu yagamba kirabika waliwo oba abaali bamufutyanka oba bamujonga oba bamujolonga bamuyisaamu amaaso nayogera mu Bakolinsi ekyokubiri essula ya 12 n'agamba nti si kirungi okwenyumiriza naye kandi enyumiririzeeko okwo simanyi oba omuntu ow'omubiri atwalibwa mu ggulu eryokusatu nange kati ngenze mu kubikkulirwa kati ngenzeeko mu high level kangendeko ku lanka endala nga bwe munfutyanka ne mugamba nti Katonda aba teyayogera nange n'ebirala bingi nnyo naye kati simanyi oba omuntu omuto mu mubiri atwalibwa mu ggulu eryokusatu simanyi oba aba mu mubiri oba aba mu mwoyo yatuukako ne mu ggulu n'alabayo byannyonnyola awo biraga nti yava ku eno levo n'agendako waggulu kakati katuve ku eno levo y'ebisolo tugendeko ku levo endala abatuze nammwe abakimanyi nti nga Uganda bw'erina ŋŋaali Bungereza erina mpologoma Daniel walootera Bungereza teyaliwo banka yaliwo oba bweba yaliwo yali tennaba kutuuka nakukola nti eno kano ke kabonero kafu myaka mingi kati Daniel abikkulirwa abiraba ebiwawaatiro bwe byamaanyuukako byali bya mpungu byafuuka Amerika era akabonero k'eggwanga eri Amerika mpungu kyenavudde gamba nti kiseeko nnyo essira tetwogera ku byawawaatiro bya ŋŋaali tetwogera ku bya nkoko newankubadde Maaya yeesinga obunene bino byali byaki bya mpungu olwaleero Amerika yeekozesa empungu ng'akabonero k'eggwanga lyayo bwe tudda mu byafaayo Amerika yeekuunyuula ku Bungereza Daniel yabiraba terinabaawo anti olunyiriro lwasoose lwagambye nti kabaka bye waloose byebiriwo ate bigenda kubaawo paka ku nkomerero y'ensi katwagala kunnyonnyolako mutwe gw'okimanyi nti Babuloni yayitibwanga the great Babylon ekinene great Babylon omanyi Bungereza bwetwa Great Britain gambe ekyo Great Britain bonna balina kye bafaanaganya great kubanga Daniel empologoma ebiwawaatiro Babuloni empologoma enkuunyuleko ebiwawaatiro Bungereza ebiwawaatiro gye bigenzewa mu Amerika era nafunayo akakisa akagendayo nakugendako mu bibuga mu mawanga agamu kubanga eri ge tuyite ze bayita state eno baayagala emirembe nga tebaagala kutabaalagana ne bagamba tujjewo amawanga tuziyite states naliko mu states ya Boston ng'eriyo ebyalo ate ne Bungereza nagendayo kati eriyo ebyalo amannya agali e Bungereza nga gali mu Amerika balina bingi bye bafaanaganya era ebyafaayo mwe mukimanyidde ddala nti Amerika yava mu Bungereza Daniel yabirengera ye nalaba nsolo bwekuunyuukako ebiwawaatiro nebikola nebigenda kati ebyo gye byagenda kati ffe katubibikkulirwe kubanga ono Daniel yabibikkula tweyongereyo agambye nti natunula ebiwawaatiro nga bimaze okumaanyibwa ensolo neeyimusibwa okuva ku magulu ana neeyimulira ku bigere bibiri ng'omuntu oluvannyuma neeweebwa omutima ogw'omuntu kannyonnyola ebyo ngende ku kirala nkyali ku mutwe nkyali ku Babuloni ebintu biri ebisatu bye twalabye mu Daniel essula ey'okubiri Nebukaduneza bye yalina olunya olwasatu ebirina empologoma n'ekitiibwa kyayo empologoma eyitibwa king of the jungle empologoma erina amaanyi ate erina n'obuyinza bisatu yanjawulo erina amaanyi
en'ekitiibwa n'obuyinza. Bwe naanyonnyola busiirwewo kankuwe practical. Waliwo akanyonyi oba seaplane naye ngamba akanyonyi kabayita era igo. Ekinyonyi kye bayita empungu. Waliwo ne bwebayita kamunye ne bayita akakubampanga wano mu Luganda kati mwe mubitegeera abeeyo mwe munaamanya bwe munaabineeminga. Kalina entiisa ekitiibwa ng'ekyempologoma. Igo. Enkoko ne bw'oleeta nzungu nga zaayalulirwa mu kyuma konna ke baali baliddeko n'obuteeka mu luggya kamunye n'ayita waggulu bwekweka. Bonna budduka ne budduka n'ogamba bwe batalyangamu kiki ekimutiisa ekintu kino kye bayita ekitiibwa kye bayita obuyinza. Akanyonyi ako kalina obuyinza ku binyonyi binnaabyo. Ekinyonyi ne baba tebakiryangako kamunye nejja byefubutika omukale budduka. Naye ng'ebirala ebinyonyi byonna we biyitawo tebidduka. Eŋŋanga eyitawo enkoko neziteekweka ng'ate erina oguloboozi gunene nnyo ate nga gunene tebidduka. Naye kamunye kabe kano akatono kabayita mu magga kubanga bonna buli mu kiraasi eyo ne kabaako we kagwa genda okulaba nga bwekweka. N'obuzungu bwe baalulira mu byuma nabwo bwekweka. Kati ekyo kye bayita obuyinza n'amaanyi. Kati amaanyi kwe kukagwira n'ekakwata. Kati ate obuyinza n'ekitiibwa ekyo ekitiibwa. Nabadde ngamba abantu nti bano boolaba bakuba empologoma baliko ekirala toteekwa kuba omu kubanga empologoma ogitunula bwoti mu maaso n'ofuna manyi nti ozirina ng'ogitunudde mu maaso ekitiibwa kyayo. Kati ebyo ebisatu Nebukadduneeza bye yalina empologoma ebirina. Daniel ye yaloota mpologoma ate Nebukadduneeza yaloota muntu. Naye Daniel amunnyonnyola nti oliko ekitiibwa oliko amaanyi ate olina obuyinza. Kakati ebyo kankubbireko ku bigezo. Wano mu nsolo eddubu ye yakuba empologoma. Era bagamba nti mu maanyi eddubu esinga ki? Empologoma. Kati bwe tudda mu mawanga mu kiri ekifuba Nebukadduneeza kye yaloota ate bwe tudda mu mawanga ngambye nti omutwe ogwa zaabu ye Babuloni. Ekifuba be Bameedi n'abaki? Era bo baakuba bukubi bajja na kulwana. Naye ebintu bino ebisatu tebaabikuba amaanyi obuyinza n'ekitiibwa byo tebaabikuba ebya Babiloni. Byo baabyagalira ddala era they carried it. Babyongerayo bwongezi tebabikwatako. Omene eyimiridde ku bigere bibiri. Kati Abameedi n'Abaperusi bwe baakuba Babiloni oba omutwe ne bagwovateeki bino ebisatu amaanyi obuyinza n'ekitiibwa byo babyesigaza baabyagalira ddala eyo sisitemu baagikozesa. Kati waliwo bapulezidenti nze nazaalibwa ku buboti biveeko ebijja kuntawaana ndowooza yali Muteesa. Kati pulezidenti bwajja akyusa sisitemu n'ebintu byonna n'enkola akyusa abakulembeze akyusa gy'akyusa buli mukulembeze gy'akyusa. Naye Abameedi n'Abaperusi ekitiibwa n'amaanyi tebabitampalinga. Ebirala byonna sisitemu baagijjawo. Kati ye Danyeri ayogera ku mulembe gwa Nebukadduneeza ogwa zaabu nga bano tebalinajja. Danyeri yayogera olwokuba yali mulembe gwa Nebukadduneeza. Kati byalaba bisukka ate olwo ng'avuddewo
agendako buziba naga nalabye nga empologoma ate eyimiridde ebyoya bikunyuddwako muyinza obumu ebwejjeeko efunyeyo eggwanga eddala waliwo abantu abayagala emirembe ddembe lyaffe ne beeyawula ku Bungereza ne bagenda bakola Amerika era lya ddembe tobanyumiza free country. This is America, a free country. Human rights. Ye buli kazambi konna keerimbise mu human rights. Njagala kuga nti ebyaliwo weebiri ate bigenda kubaawo. Kati ensolo eno weeyimirira ku magulu abiri kitegeeza nti ejjiddwawo naye ate eyimiridde. In other words, ensolo yo nga yo evuddewo naye sisitimu yaayo ate eyimiridde. Kwe kuva ku bigere ebyena n'eyimiriza ebiri. Empologoma eba ya bigere bina naye kati eringa ejjiddwawo naye ate eyimiridde. Bino ebisatu bye biyimiridde. Nnyonnyola akasembayo tuveewo. Akookusatu kagamba neeweebwa omutima gw'omuntu. Eweereddwa omuti? Omutima gw'omuntu. Kati ebyali ebya Nebukadduneeza ebyali eby'eggwanga Bumedi ne Buperusi byetadde mu nkola byetutte byafuuka eby'obuntu. Kwe kuweebwa omutima gw'omuntu. Kwe kuweebwa omutima gw'omuntu. Amaanyi, obuyinza n'ekitiibwa empologoma byerina ku Nebukadduneeza nga kabaka ow'amatwale bwe yakubibwa oba n'avaawo ebintu bino ebisatu byafuuka bya buntu. Byasooka ne biyimirira nga Bumedi ne Buperusi nabyo babiyimpulimentinze bagadde babigurabinze. Kakati ekiseera kyatuuka ne bifuuka bya buntu. Kati buli muntu abyagala. Buli muntu abyayagala. Kati buli muntu ekyo kyayagala. Era kwe kwogera ng'oli asonga mu kifuba. Nze wange kati erinnya lyange ekitiibwa kyange. Bali ku kitiibwa kyange batyoboola. Tebandabawo. Kati temumpa kitiibwa maka muno nze nagula ennankani eno. Ennanga eyo bagikuba ne tewali yanyega nti nze nagigula. Baagala ekitiibwa obuyinza. Temumanyi nga nze n'obuyinza wano mu dduuka lino. Byafuuka eby'obuntu. Humanity. Okay. Kwe kubikulirwa kuno. Okwo eyo gye tuli nga tuva Daniel kye yagamba n'ekyaddawo history. Ate n'okubikulirwa. Kwegamba gye tugenda mu maaso. Ebintu bino byaliwoko ne bibanga ebibaawo kyokka ate weebiri bwe tutambulira ate era bigenda kubaawo. Kyekyo kye ŋŋamba. Kyekiri kye twatanze nawo kyo mu buwulizi 3:15 nti ebiriwo byaliwo waleero kyokka ate bigenda kubaawo. Byaliwo ate nebikyagenda mu maaso. Kati kankubire ku bigezo bino byatuuse mu bya super power. Super power eteekwa okuba nga ggwanga lya kitiibwa, ggwanga lya maanyi, ggwanga lya buyinza, ate ggwanga lya buyinza ate nga ggagga kubanga bino biminerals bya bugagga bya ttaka. Tomanyi nti ffeeza ne zaabu bya Mukama. Kati omuntu alina ffeeza aba tayogerekako. Abamugagga nnyo. Ayayaya ekikopo kyaki kye bawakanira ekyensi yonna kiba kya zaabu. Kya zaabu. Nsi yonna ziwakanira ekyo kikopo. Bonna tebagenda kinyweramu. Naye amawanga gonna kya bugagga. Kati oli agenja nze gw'oli mutwe gwa zaabu. Kati bya bugagga. Kakati ndowooza twongereyo section emu nkulage nti ekintu kino tekyakomaawo kyagenda kyeyongerayo. Ndowooza olwaleero tusooke tubate tunaatandikira awo olunaku lw'enkya tugendeko mu kubikkulirwa. Kati tugenze mu kirabo ky'okubikkulirwa essuula 13 okukakasa nti omusajja Daniel ebintu byalengera
byabaka ku nkomerero era lwaki mbirese mu kaseera kano ka vayirasi tujja kgenda mu maaso tukyabikkulirwa tugendeko ebuziba nkukiyingizeemu gw'abadde tannakkiriza kwetaba nnyo jjukira natandise okugamba ti embeera yonna ebezze musa kyekyokulabirako yagendanga wa katonda n'asaba katonda ekyokuddamu n'agamba mukama jangu ojjewo kino ng'ekkanisa ng'abalokole ng'abantu ba katonda bwe tukkiriza bwetu ffe bantu ba katonda abaweebwa n'erinnya bwe tusabira terifuna kubanga era Daniel bino byonna ebya Yesu yabiraba bw'oba tonnalokooli kaseera kazibu nnyo nnyo kino ekitabo kiramu kino ekitabo ndagiriro manyo omanyi nti olwaleero TV ezisinga teziriiko mapeesa era bwe kiba anti kati omulembe gwonna bagufuula digiti kakati omanyi nti simu nagenda 2011 nagenda mu America nga nina essimu ya mapeesa nga neewunya zino bazikwata batya ezitaliiko mapeesa kakati manyo bw'oba kuguza TV manyo gy'obikkula ne bakubikkula yagati ekyo kyotutte nti kuliko kebo giteeke mu masanyalaze ogiteeka mu masanyalaze gateekako switch katabo ke kakulagirira kati egenda okuleeta epeesa erimyefu eti okwata awo mu peesa erikoze bweriti kati ogenda okulaba ebifaananyi bizze naye ng'endagiriro eri mu katabo kati Bible manyo book whereby bye twebuuza byonna weebiri tunaasoma tunayiga kubikkulira 13 tuve ku lusooka twagalawo kubikkulirwa 13 tusome olusooka n'olwokubiri ne guyimirira ku musenyu gw'ennyanja ne ndaba ensolo eva mu nnyanja erina amayembe 10 n'emitwe 7 ne ku mayembe gaayo nga kuliko engule 10 ne ku mitwe gyayo amannya ag'oluvoozi. Ensolo olwokubiri n'ensolo gye nalaba yali efaanana ng'engo n'ebigere byayo ng'ebya ddubu n'akamwa kaayo ng'akamwa k'empologoma n'ogusota gwe gwagiwa amaanyi gaayo n'entebe yaayo ey'obwakabaka n'obuyinza bungi. Sooka okomaawo wano twagenze neebuziba omwana owa primary bw'omubuuza ekigambo what is science akuwa sentence 2 oba 3 ng'ategeeza ekigambo science era nga mutuufu naye bw'ogenda kuwa secondary n'omubuuza ekigambo kyekimu what is science akufunirayo ebitabo nga 4 ng'akunnyonnyola what is science. Naye bw'ogenda ku level ey'endala mugiyita mwe eya university bw'omugamba ekigambo kyekimu what is science oba oyagala gatabo ku kigambo kyekimu ku kibuuzo kyekimu buli omu aba n'okumanya ku level ye. Kakati wano mpuliranga abaana banaatera okutandika omusingi ng'oguwedde waayita emyaka 605 Daniel ng'amaze okulaba ensolo 4 oba ensolo 5 oba 4 n'ekitundu. Nina ensonga lwaki nja byogera bwetyo mu maaso awo bwe tokutuka bw'obanga tokutuka ku mukutu gwaffe Facebook kuno tuvaako essaawa oyinza n'okomentinga nti ebifaananyi tubirabe kwega kyoyagala kyogere tukirongoose kubanga tukyagenda mu maaso vayirasi yetufuukudde okutuuka kweno level bwe kuba kulabula tulabula ensi yonna nti ebiriwo byabaawo ate bigenda kubuddamu. Kakati Daniel bw'amala okuloota ensolo 4 mu ssuula ey'omusanvu waayita emyaka 605 yokka n'awandiika ekitabo kyagwekulu adda mu bintu Daniel bye yayogera. Ono yali ku kizinga Patumu byonna n'abiddamu ng'ate ku mulundi guno biri modernized. Nkitereeze ntya Nebukadduneeza bw'aloota ekirooto olw'okubanga ye yali muki
si mulokole talina mwoyo mutukuvu yabyogera nebitegerekeka naye si muziba nga ate Daniel yaliwo omwoyo Daniel bwagenda okudda mu nsolo ate yagaziya nnyo wangi n'amakulu nga mangi amakulu mangi kati ate Yokaana y'omu ku bayigirizwa abaasigalawo ono ye musajja yafa obukadde abayigirizwa bonna batte naye Yokaana yoyo yasulanga mu kifuba kyane era bwe bintu bwe byatabukanga ne bagamba ne babuuza oli omuyigirizo yasulanga Yesu mu kifuba bagamba nti wamu abadde ategeeza ki kakati ono yawandiika okubikkulibwa ye mu bitabo basajja ba Mukama waffe Yesu be yatambula nabo yawandiika ebitabo bingi kakati wuliriza ensolo ziri ze tutannasoma zonna 4 oba 5 oba 4 ekitundu olwokubiri agamba bw'ati ensolo gye nalaba yali ngengo Daniel yatandikira ku mpologoma